kasawo kubanga munange yaddeze munanga ate nagamba nti nno ekintu kyokubeera nga bamanja kiro sikyagala nnyonyonyo naye munanga MTN Airtel ezimanja beerako awo wenyini kati obeera nga nkubanja amazima ddala agenda maaso n'okubeera nga osasula nange agende maaso n'okubeera nga nsasula n'abo abammanja sawa zino wetwogera wali ku MTN Indo Arena atugenda maaso n'okubeera nga tulinayo games bbiri naye nga twogera kakano agame ekyali emu wakati wa ttiimu ya UCU Lady Cardinals bagenda maso n'okubeera nga batunka ne JKL Lady Dolphins era nga twogera munnange kakano munnange ttiimu ya JKL egenze maso n'okubeera nga ebintu bingi tabutuseeko yadde nga twakagenda periods ziri bbiri zokka zokkenda nga njogera kakati periodi eyokubiri egenda eri kumpi kubeera nga ekomekkerezebwa era nga esigaddeko obutikitiki obuwerera ddala ddala ataano era nga twogera kakano nga ttiimu ya UCU erina obubonero buli ana ate yo ttiimu ya JKL Lady Dolphins ina obubonero buli abiri mu bubiri nengezeko wali ku MTN munnange Indo Arena ngaboogizi bonna oyinza okugamba ekisaayi kijjudde boogizi ba UCU kwegamba student bonna bagenzi maaso n'okubeera nga beeyi eyo naye munnange kyolina okubeera nga omuyantino ngenda beera nga nkuwa alizaati ezigenda obeera nga zivudde eyo singa omuzannyo ogenda maaso n'okubeera nga agukomekerezeddwa nga nkyali kumpewo oba asigala wonyini nyini wonna wonna obudde bwenaabeera nga nina njabeera nga mazima ddala buki buli kimu nkikukwasaganyiriza awo omwana wato so nga nyini nnyo ezigenda maaso n'okubeera nga sojjira ttiimu Chelsea mwana mlinzi Aris James ayinza okubeera nga tujjamulabako mu mpaka za World Cup mwana mlinzi Ngolo Kante kugamba naye almost akintu kyekimu awo wenyini nyini ate tuyingira mupiira guno omwana watu nga ttiimu rather tuyingira mu weekend eno nga yo ttiimu ya Chelsea ekyasinza okubeera nga ekaba ne injuries kosa ne ttiimu eyaki eya Liverpool mwana mulenzi Erik ten Hag avuddeyo n'agamba nti n'ekituufu kinti omupiira ogwolunaku olweggulo wakati wa ttiimu ya Omonia nikosi ya timu ya Manchester United bwe yabakubye agolo yabadde emu kubwerere agenze maso n'okubeera nga ekyesanguza nti nno mwana mulinza Marcus Rashford alina okubeera nga awagala empagi ze ayongere maso n'okubeera nga ayongera ku mutindo kubanga kugwa omupiira yandikubye golo eziwererako ddala ddala munnange ku nsonga ya kadde muzikirize ngene maso n'okubeera nga ntandikirawo bice bigenze maso n'okubeera nga biri mu kutogera mu siike ay'ebyemizannyo osaawa zino zenyine nyini muzikirize ngene maso n'okubeera nga mwana atu ntandikira ku eza basketball okuluda oraba kyala nga mbadde nkutegezezaako ntino wetwogera kakano tuyinayo omupiira wali ako Lugogo MTN Indo Arena iranga mpira oguli wakati wa timu ya JKL Lady Dolphins nga batunka ne timu ya UCU Lady Cardinals mwana wato mpira ogo oba ensere yo egenda maso n'okubeera nga yekomekereza a season eno iranga ye game esemba yo nga olaba wano mwana mulenza a Dr. Adoni Arukale yabadde nga alambula timu ezenja ulo nenga shino kubeera nga omanya ntino tuli ku game 7 okino kidi doluva nyuma n'okubeera nga atobadde twakalaba games nga ziri 3 nga zino rather ziri mukaga naye nga buli ttiimu ewanguddeko games sato sato kwe kutuuka ku lunaku luno nga munnange olunaku olwaleero oba game y'olunaku olwaleero set ey'omusanvu yegenda maaso n'okubeera nga esalawo ani n'atameggwa omuzannyo gw'ensero wano efe munda mu Uganda ate munnange kyolina okubeera ng'omanya ntino saawa zijja beera satu era ku ludda olw'abakyala nga nzize ku basketball ow'abaami era tugenda beerayo ne game nayo egenze maaso n'okubeera nga wiiki eno yonna etambuziza abantu akana ginagi wakati wa ttiimu ya Namu Blazers oba bayite Namungo Blazers nga batunka ne ttiimu ya State Oilers bajja nga ba defending champion kati wali bakyala JKL Dolphins yeyingiddewo nga ba defending champion kati wano mbami ttiimu ya State Oilers yeyingiddewo nga ba defending champion era ng'abakyala wekiri ne bana abami munnange tukidde kakano nga tulabye games zibadde mukaaga naye nga buli ttiimu ewanguddeko emirundi giri esatu ku esatu kakati olunaku olwaleero oba ekiro ky'olunaku olwaleero wetugenda maaso n'okubeera nga tumanya ani n'antamegwa w'ensero wano ewaffe munda mu Uganda ku ludda olw'abaami era ne ku ludda olw'abakyala kakati olunaku olwekyo njagala okubeera nga nkutegeeza agwenda asigala aya anyumira nyo ebyemizannyo wano Cross TV ndino wakati wa saa mukaga ne saa musanvu beera kukapeti ebyemizannyo atujja beera nga tukutuusaako biki ebinaabeera nga bivuddeyo wonaabeera nga mazima ddala mwana atto atosobodde kubeera nga ogenda koko wali ku ki erugoko ku MTN Indo Arena awo wenyine nyini muzikirize ku lw'ensonga ya kadde ngene maaso n'okubeera nga nziruka mbirimbiri ku mipiira egigenda obeerayo rather egibaddeyo olunaku olwaleero enjagala mbeere nga ntandika n'omupiira guno nga ogenda maaso n'okubeera nga ogulaba era nga omupiira guno
mpala tugubade wakati wa timu ya SCV nga batunga ni Express mkwano gwawanje ajukira ntino timu Express yingide mpira guno nga bibali ba defending champion ni basizoni eri jitwage na masno kuya nga tukumikireza timu ya SC Vipers egene masno kuwela nga wangula chikope chukakati atu yingide mpira guno nga mwana tundabe kubanga zilozo na timu zichaliza mpira javi wali wankulu kuku erango mpira guno muna nge mwana mwenezi kubaita Ivan Serubiri omusambi wa timu ya SC wa Sports Club avira ya genzi masno kuwela nga alode mubane akendoluwa nyumano kuwela nga ajambia kwa timu ya Sivira okuba timu Express agolo zibadde abiri kwemu eranga ekisinga okubeera nga mazimada cheo nyisa oluvannyuma lw'okubeera nga omupiira guno mu kitundu ekisooka aguwedde amaliri agatabadde mu ya de golo munange mudachika iyo kubira dachika mu ndala mudachika eyensanvu rather yatano mu musanvu mwana mleza bale yakulembedde okubeera nga mazimadala ayamba ko timu ya Sivira funa golo ye yasose atoro mudachika in fact mudachika yatano mu etano Ivan Serubu yasoke ndo kuba golo atoro mwana mlezi bale nage na maso nokubeera nga komekereza obana kuba timu Express avawo mundia awo wenyene nyine muskirize ngene maso nokubeera nga nzira ate ku mpira omulale lero gubaddeyo mu times Uganda Premier League eranga mwanatu agwe guno mpira eranga gubadde wakati wa team ya URM abakunganya imisoro unefu munda mu Uganda nga batunka ne team ya Bull abagenda maso nokubira nga bakolera akabuto akawomya akawomya emere mwanatu mpira guno guwede golo ebadde emu kwemunga ogenda maso nokubira nga wetegereza eranga chino kubira nga mayantino mwana mwezi gubaita George Senkaba mwanatu yagenze maso nokubira nga abadde wankizo nyo kubanga singa siye asinga mwanatu team ya URA egenze maso nokubira nga ekola chi nga ekaba nenga chino kubira nga manya ntino twagenze maso nokubira nga tutuka muda chike ye chenda nga team ya Bull muda chika yana mwetano ba first half yakomekerezeddwa nga team ya Bull ye yawangu dochi ekitundu ekyo kubanga kyawedde golo yabadde emu okuwerere era nga golo eyo yatebeddwa mu dakiika eyokubiri mwana mulezi gwe bayita Jeremy Achirinya wo nyine nyine kati kitwala lya mwana mulezi George Senkaba n'akuba golo eyeki eyekyenkanyi kuluda olwa URA era nga mwana mulezi Scott McTominay weyakubye golo ya United yowanguza olunaku olweggulo none wakubye golo ya URA eyekyenkanyi olunaku olwaleero kubanga agikubidde mu dakiika bbiri ezimazidde zongedwamu wo mochenda mwana watu kulosonga yakade muskirize ngene maso nokubira nga vako ko awo ate ngende koko wawelwe gwalinga ndabe chiche chigena maso nokubira nga chikola chim nga chito jira nenga sina gende yo muskirize ngene maso nokubira nga se soka ndaba wano rugugu ache chigena maso nokubira nga chikola chim nga chito jira munange ekitundu ekyo kubiri obako second quarter wali mu basketball finals a women muda oraba chala team ya JKL wegena maso nokubira nga tunkane team ya UCU UCU gugenze maso nokubira nga ekitundu ekyokubiri kikomekerezebwa nga team ya JKL egenze maso nokubira nga ekunganyiza obubonero oba points zibadde 24 ate yo team ya UCU ekyali ku bubonero buli ana mu buna awo mwana tunyugana kubira nga nkujukiza ntino kusawa satu tugenda bbirayo n'ogwabaami wakati wa team ya Nam Blazers nga batunka ne team ya chip ya City Oilers ba defending champion okay muzikirize ngene maso nokubira nga nkugendako ko wabere w'eggwanga era muzikirize ngene maso nokubira nga ntandikira mu Spanish sha alla liga eranga ligi jenjaga lokubera nga tandikira yeyo olunako lero waliyo omupira guli gumu wakati wa timu ya Rayo avayokano nga batunka ne timu ya Getafe sawa zija bera nya zenyini nyine omupira gwenjaga lobera nga mazimadada njogera koko ye El Clasico egendo bera yo olunako lugenda bera lwa Sunday asawa zija bera 11 nida chika 5 rather 15 wakati wa timu ya Real Madrid nga batunka ne timu ya Barcelona munange tuyengera mupira guno ogwa El Clasico nga timu ya Barcelona yechakule mbele chibinja cha La Liga wali mugwange ya Spain ate iyo nga timu ya Real Madrid yali mu kifo cha kubiri nga just timu ya Barcelona esinze ko timu ya Real Madrid okubera nga ekubye goals ate ne tebe goals nyingi ate ne kubiwa mu golo ntini awo obunyine nyinyi tuingira mpira gulo mwana tunga chino okubera ngoma ya ntino mugwanga ya Spain yeno match cha sinze okubera nga ezanyibwa mu byafayo kubanga twagana maso nokubera nga atujetegereza oba tujota bulido emirundi 10
chikumi chinana mwena eranga kweje mirundi chikumi chinana mwena timu ya Real Madrid ya kawangula kwa mirundi insanvu mukaga yo timu ya Barcelona ne wangula kwa mpira jiri oba wins ziri insanvu musatu ne wakola draw mirundi jiri asatu mweta nenge cheunyisa mwana tuchiri nti timu zona zake kuba agolo bibiri achenda mutano awo uwe nyine nyine ok kurosunga ya kade sija beda nga nungu mpira ngusuka honyu kumanga mnange mpira jo weekend yenu chip aminji nyo dala musikilize ngene masu nukubida ngena koko mu English Premier League nanga mu English Premier League atuli ku match day 11 dobo mpira go 10 anogu mukwenja asa tumo munana irange shito chonna ku olwalero atunayo mpira wakati wa team ya Brentford nga batunka ne team ya Brighton and Hove Albion saz genda bera nya zenyene nyine era munange musikize ngene mas no kubera nga ntandikira ndoza ku mpira ugendo bero munene nyo mugwange ya bungereza wali mu kibuga echa Liverpool team ya Liverpool wegena mas no kubera nga ja kuchaza a team ya Manchester City mwana watu choino kubera nga manya tino tugenda bera nga tuingira mpira kunogoge na mouse nukwela ngo yota mulido nga team ya Manchester City edimu chifocha kumili walimu chivyeza achawa nyuela wa mguange ya mungereza ate yo team ya Liverpool ya gena mouse nukwela nga season zezize kankanya abantu kankanya mawanga edichawa kwebe demu chifo eche kume mwana tuya denga Pep Guardiola avudeyo na anga mantine chitufu chiri nti timu ya Liverpool ye chasinzo kubeeranga ina manyi manji nyo kubeeranga bavunga ya yadenga tuongela kakano obonero boli 13 obugenda masu no kubeeranga bukola che bobaula mwana watu cho ino kubeeranga manya mpira guno ntino mwana watu mpira eta nejisembe yo mu English Premier League wakati wa timu ya Manchester City ne timu ya Liverpool tekuteye mpira na gumu akubanga bajikubye emirundi jiri ebiri ne bakola draw emirundi jiri esatu joka atenga cho ino kubeeranga manya ntino yadenga chali yao. Temuba atechiwa angawu biyafo hivya timu ya Liverpool kugene mipira mukaga. Ngate wangu duamu ngete wangu demu na gumu ngeza nyane timu ya Manchester City. Kakati china sovelo kubeda anga achiwa au weekend yeno awo inze nawe. Muzikilize ngene masu nukwe anganogo mpira nguva koko ate ngene kumupira omelalo kugeno bede wakati wa timu ya Manchester United nga batunka ne timu ya Newcastle. Iranga ito kena kakado guno mpira kugena bede wali Old Trafford nenga timu ya Manchester United abategesi basha ali muchifo ekyokutano ate yo timu ya Newcastle ele muchifo cha mukaga singa Newcastle wangulo mpira guno United jabberange bagamba muveyo eyo yenyine nyine kakachino kumeda ngomanya ntino kumipira asa tumwo musambye tugenze masno kuya ngatula aba nga timu ya Manchester United ye chaziza timu ya Newcastle mwana watu timu ya Manchester United elemeredwa ikubidwa mu mpira guli gumugo kane bawangulo mpira asbiri mu musambu ne bakola draw ne timu ya Newcastle emirundi jidi mwenda erango mulundi ogumu ogwo atimu ya Newcastle yalumbira timu ya Manchester United neba kuba neba kubira ku Old Trafford ompira ogwagena masno ko yagwagwa agolo yali emu kubwerere mu mwezi ogwa December ebisere ebyo mwana mlezi David Moyes yali mitambo ja timu ya Manchester United okay musikirize nogo mpira mwana tungene masno kubira nga nguva koko atengene ku mpira omulalo ogendo bede wakati wa timu ya Aston Villa nga batunka ne timu ya Chelsea egeze masno kubira nga kula kulana nenga tuingira mpira kudunga timu ya Chelsea akuchimije cha wanyera wali mugwange ya bungenze mtu fucha hakuna atejo timu ya Aston Villa etendekebwa oyo yaliko Oba legend wa timu ya Chelsea nga omusambi amwana mlinza Frank Lampard nga bali mu kifo cha 10 na mukaga ndongo mpira guno ugenda beda wali ku Villa apaka mwana watu chino kubira ngo manya ntino yadenga tugenda mu mpira guno mwana watu ebipira jisembe yo 10 ya English Premier League a timu ya Aston Villa bade umunamu kisa omulundi gumugo ka oba kubye timu ya Chelsea kubanga yo timu ya Chelsea bakubye mirundi munana ne bakola draw omulundi guli gumugo ka erango omulundi okugumu timu ya Aston Villa we yakuba a timu ya Chelsea wagena masu nukwenya gwa obogo mpira gwa joli avulamu bili mugu mumu yo suzo ni edanga gwa golo yali emu akubwerele kuruna kurasemba yo oreyo osuzo ni na mpira mula kwenye kolo bedanga mwana tungena koko ngakande kote kanda bedanga akakola chim akanzigali na yugo mpira ugena beda wakati kwa timu ya Arsenal ngechazi dwa timu ya Leeds United edanga tuingira mpira gunu na tifina tuchimbanye timu ya Arsenal ye chali kuntiko ye chimeza cha English Premier League ateyo timu ya Leeds edimu chifo cha 10 na bana irango mpira kuno kugenda bela wali Alanda Alord makaga timu ya Aston Villa mwana watu kachino kubiranga omanya ntino Leeds mwana watu mpira jawe jigeze masu no kubiranga jisemba yo etano nga basamba timu ya Arsenal nga beba chaziza nga timu ya Leeds ye chaziza munange a timu ya Leeds ye genze masu no kubiranga emanyirwa abagenyi aba Arsenal oluvanyuma lwo kubiranga twasemba kulaba a timu ya Leeds ngekuba Arsenal
Leeds yechaziza agoro yali emu kubwerele mumwezi ogwa November mwaka gwenkumi ebiri na yo kuvolo munange timu ya Leeds ekubidwa ewaabwe timu ya Aston mipira esatu ne bakola draw emirundi jiri ebiri joka joka no mpira mulango nyangalo bela nga njogerako gugendo bela wakati wa timu tena Hotspur kabatunga ne timu ya Everton nga sawa zino twogenda kakano atimu ya Everton ili mchifu cha 12 ate yo timu ya Tottenham ili mchifu acha kusatu wenjizi nje kakati nga mauli ya gava walimu chivuge chala ni gala gantino tona mhotspe gena masu no kubeda nge kwa na yorgez ganya ni mwana mneza Antonio Conte mtende siwa iba sopolo kubeda nga abomu ongela yo endagano empia mwana atu nenga shuino kubeda nga manja akumupira gudu ntino mpire jisembe yo ekumi no muenda atime tona mhotspe kubidua mwa mpira gumu nge kubidua timu yachi ya Everton yoyo ka elange yoyo timu ya tona mwangu deke mpira jidi muenda nevakola dro emirundi jidi muenda ogo gumu agwe kugambe timu ya Everton ya solo kubeda nge kuba timu ya Tottenham Hotspur golo yali emu kubwerere mu mwezi ogwa September 22 eranga timu ya Everton ye yalinge echazi za timu ya Tottenham Hotspur wali ku Merseyside awo wenyine nyine okay crossover ya kade mwana tusija kubeda nga somulo kusuka ko wano nina ndi yaga dogena ko ko mugwanga ya Italy kubanga nayo mugwanga yete wagena bela yo mpira omunene mipira minene minji nyo weekend eno ne timu ya Torino eja beda nge esa etunka ne timu ya Juventus sawa zijabera emu ezencha ereyo yitrini dabe gujigenda bela nga kola chi nga gunyuma mwana watu kakati ate mawanga amalala oba mu fixtures endala Bournemouth jabera ngetunka ne afulamu atoro Southampton etunke ne timu ya West Ham mwana watu timu ya Leicester jabera tunka ne timu ya Crystal Palace atoro Wolves etunke ne Nottingham Forest mwana watu ate mugwange ya Spain Athletic Bilbao jabera etunka ne timu ya Atletico Madrid bagenzi mas nokubera nga yao Felix ni mwana mlezi Diego Simeone omutendesi we bagenzi mas nokubera nga batandise okubagana akana kalenze akapotigo ako Sautavio ejabera nga tunka ne team ya Real Sociedad ate le Espanyol ejatuka ne team ya Valladolid Valladolid si team ya mwana mlenzi Ronaldo de Ronaldo Senior mu Brazil wembera nga sijukide bubi ne Real Betis ejabera nga tunka ne Almeria atoro Girona tunke ne team ya Cadiz Valencia tunke ne Elche atoro Real Mallorca etunke ne team ya Sevilla mwana watu nikenyagalo kubera nga asembya yo akulaba chiche chigenda maso nokubera nga shiri gogo munange kota eyokusatu edirira esemba yo egenze maso nokubera nga etandika era nga tenda bera nga etambude etambude ko just obutikitiki abutini nyo juki antino buli kota ebera ya dakika 10 na yenga skoa zichalize ezo ana munya ku abiri munya nga timu ya JKL Aloli Dolphins yeina abiri mwenya awo mwana watu mukama bakume musikizi ngene maso nokubera nga mbasti bulira no kubanga akadde ko tukasobola kubera nga kanganya okusukano mbagaliza weekend enunji.